Okubikkulirwa esula 15 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Naye ndaba akabonero akalala ku ggulu akanene ak'ekitalo, bamalayika musanvu nga balina ebibonyoobonyo musanvu eby'enkomerero, kubanga mu ebyo obusungu bwa Katonda mwe butuukiririra. Naye ndaba ekifaanana ng'ennyanja y'endabirwamu etabuddwamu omuliro, naye ndaba abo abaagana ekisolo n'ekifaananyi kyakyo n'omuwendo gw'erinnya lyakyo nga bawangudde, nga bayimiridde ku nnyanja y'endabirwamu nga balina ennanga za Katonda. Ne bayimba oluyimba lwa Musa omuddu wa Katonda n'oluyimba lw'Omwana gw'endiga nga boogera nti, "Bikkulirwa era lya kitalo ebikolwa byo, Mukama Katonda, omuyinza w'ebintu byonna, ga butuukirivu era ga mazima amakubo go, gwe kabaka ow'emirembe n'emirembe. Ani atalitya Mukama n'ataliwa kitiibwa erinnya lyo? Kubanga gwe wekka gwe mutukuvu, kubanga amawanga gonna galijja era galisinziza mu maaso go, kubanga ebikolwa byo ebituukirivu birabise." Oluvannyuma lw'ebyo ne ndaba yeekaalu eyaweema ey'obujulirwa mu ggulu ng'egguliddwawo, ne muva mu yeekaalu bamalayika omusanvu abalina ebibonyoobonyo omusanvu nga bambadde amayinja amalongoofu agamasamasa era nga basibiddwa mu bifubu enkobe eza zaabu. Ekimu eky'okubiramu ebina ne kiwa bamalayika omusanvu ebibya musanvu ebya zaabu nga bijjudde obusungu bwa Katonda, ab'omulamu emirembe n'emirembe. Ne yeekaalu n'ejjula omukka oguva mu kitiibwa kya Katonda ne mu maanyi ge, so tewali muntu eyayinza okuyingira mu yeekaalu okutuusa ebibonyoobonyo omusanvu eby'abamalayika omusanvu lwe byatuukirira.